Well, Kwisa Nyumblango Akama for Ocha Inangi Moses, so another program is serving. Of course, I'm receiving a lot of messages. To Avenger Grace K. Okay, happy birthday to Edoga Jena, wishing a happy birthday. My okay, Sam Sengova, Sula Eddie. Okay, ask him, would he do what would he do if the electoral result is rigged? Oh, part of my script. Jakuja, I just want to read a lot of messages. Ninjinyo, we talk to me, Jeno, and Jagara Kumbo Zati. I want to manage into Chiri, Chiroza Chiri. You're the next John Patrick Kamama Mbabazi in the making, in quotes. Abantu bakkiriza nti abakolaga nnyo ne President Museveni muvaayo okumuvuganya, at the end it turns around, ate ne muddamu ne mukolagana naye. Are you the next John Patrick Kamama Mbabazi in quotes? Yinza okwefuula naawe n'oddayo. Nga ngenda kukolayo ki? Tuzimba kibiina kya lubeerera. Ekibiina kya Museveni kyakulembera olunaku lw'anaava mu buyinza, kigenda kusasika. Ngangenda kukikola mu ki? Nze nzimba bintu byaki by'olubeerera. Bwe mba nga ndi mu kintu kye nzikirizaamu era nsigala nga kye nteekako essira. Bwe tuba nga tetukkirizaganyizza era twawukana, sikiraba mu ttabbu. Eky'okwawukana sikiraba mu ttabbu. Naye nga nsigala ntadde essira ku bintu bye nkola ki? Bye nzikkirizaamu. Naye abantu buli muntu alina engeri gy'asobola okulowoozaamu ebyo birekera budde bwe bukola ki bwe bubiraga sikinako ttabu ekyo. Ozze ng'otugamba nti time will always tell in quotes. Yes. Is it the right time to tell that retired but not tired Major General Gregory Mugisha Muntu ye mukulembeza ddako ow'eggwanga Uganda? Is it the right time? Katukirinde nakyo tulabe. There is a question about the committee mbagano. Yes. Since okuletawo nyo discourse, shaping the discourse, and tungabebuza oro yavudde nabuza the credentials. Let me put it to you. Yes. Credentials oba omuntu omuka kasoli ali waka. Where are the credentials za Mugisha Muntu okubeera the president of Uganda, this bushman? Omuntu azenga I'm following engeri gye nkolamu ebintu. Wariko ebintu bye njogera bw'oba ofolowinze bulungi osanga nti bye nteeka mu nkola consistency kyekisooka. Ekyokubiri, bwe mba nga nzikkirizaganyiza naawe nga tukutte ekkubo tulitambula okutuusa bwe tutuuka ku ki ku nkomerero yaalyo. Naye bwe tuba nga tutuuse wakati ne tutakkirizaganya sisobola kukulimba nti tuli wamu nkugamba nti wano we tutuuse waliko ekizibu tuteekwa okukigonjoola. Bwe kitulema okugonjoola ekyokwawukana kye kintwalira buki budde. So oli muntu omwangu ennyo yawukana ku bantu? Ndi omuntu ata bakiyita bunanfuusi kugamba nti tuli bumu ate nga tetuli wamu. So tuli munnanfuusi? No, kugamba kino tukitereeze. Bwe kitulema okutereeza ng'osigala n'eddembe nange n'embeera n'eddembe. Kugamba sirimba saagala nkulimbe nti tuli bumu ate nga tetuli ki? Nga tetuli bumu. Kubanga siraba lwaki abantu babeera n'amazima. Ekirala, Katonda yampa ekisa ki, siri mubbi. Ebintu ebikutte ku ssente, essente ziri wansi w'ebigere byange. Abantu bangi essente zibafuga, nze tezinfuga, ziri wansi w'ebigere byange. Kintu kikulu nno. Obwerufu, ndi muntu akkiriza mu bwerufu, ndi muntu akkiriza mu bwenkanya. Obeere pulezidenti w'eggwanga, obeere minisita, obeere komanda w'amagye, obeere oba inspector general, kyona ky'oli oteekwa okumanya nti omuntu omulala yenna ekifo kyona kyalimu mwenkana mu maaso g'amateeka. Ate ekyo nga tetunakituukiriza, nga tetunateekako nkola eyo, tujja kusigala nga tulina ebizibu bye tulaba mu ki mu ggwanga lyaffe. Ndi omuntu akkiriza nti
ubobo koze ensobi nomara nakora ensobi yemu niwo mbanga levels zamwe za za positions zemwina mu life tchezenkana si positions. You must all be equal before the law, regardless of the position that you have. I believe in that. Maybe rara. Na hivyo sibi ebikulu. Ebikulu vili inti. Nzikiriza mkuzimba institutions. The systems. Wanga manyinti omuntu gosobola okuba n'ebirungi bingi. Nga uulikati na encha. Osobola okufa. Osobola okuva mu politics. N'olwekyo ebintu bye tukkirizamu ebyo eby'obwerufu eby'obwenkanya ebya kubeera ne enkola ennungamu bisande okuzimbibwa mu institutions. Kigamba omukulembeze omulungi ne bwabanga waali n'avaawo institution yesigala ng'ekola ki ng'etambuzibwako eggwanga omukulembeze omulala ne bwabazze ne bakujjamu omukulembeze nga talina kuti zezo zenjogerako institution webanga erinywevu ne systems nga zikola bulungi uyo mkulembeze ebimu chekinga okutusa rwavaako ni waingirako omulala okutunulira ku nsonga ya kyetwagalira okulaba nti tubizimba mu Alliance for National Transformation era okulaba singa nali nzikiriza nti bino biri mu nze kambe nga nze mvaayo nandibadde nga navaayo dda Rutwa ya ukana na FDC nandi badenga na vayo kutandiko kwetu ndanga omuntu. Okay, nena ringa amanyi nti ebintu ezikiriza ndanga as a person ringa choba dokolo. Rwachi sarangirira. Rwachi maze banga nga zimba kibina nga butubadde tuchizimba. Obado zimba kibina oba do zimba muntu in quotes. Wali ndabiye konga ngenda nga nerangira nti njagara kuba kino njagara kuba kino. Twagenda wansi kutandiko kuzimba kibina okuvayo kibadde okati nga tumaze okukola systems zetta demo nkola irokura ngira nti ayagara ena kwesimba aveyo raze narinde sisobora kwirangira nti jagara kwa president omwako gwagwa ekibizo kino kikuru je yes. Walema okresolving obuzibu obutakanyu bwaliwo just a mere kantu katini nyomo na FDC yes how are you going to manage egwanga resolution seriously yes. Jeno omuntu waba akuwa matwa kuliza mu FDC mwali mero just a party yes. You're targeting a nation. Na ito conflict enjo wawo to kubia mutoji. Na jandlinga antianga andi president wa chibili. Waro ndabiye konga ankaya na ngatulimu FDC. Umanyenge jenari numbi wamu. Emiyake tani. Imitebi singo vunja watu ngatiba manji chichi genda mumasa. We do manage a country general. Tuwaya ukana tutia. Kwa nalisi sora kuhimele na mbole na inga mantiba nzibie. Ila runaba wangu ni nkumi biri ya manjinti, nkumi biri, nkumi na biri, chibaga mantituwa babie. Nitumaro mwaka nga tusanyara denga tulimu hebyo. Tuwachisaga mantiba nzibie. Tuwacho ugenda kwa ukana na FDC, tuwaba gamba, tuteke kwa kachiko, akana managinga. Post-separation process, ruwachi tuwa sabecho, atenga tuwa ukana. Wachiro tuwaya ukana, tituwa watika kon zero zona. Jeno, mkulaba ngo kute under the wheels, wangu kute steering, ye guangari, no? Olemele dua, this is just an image. Nito olemele dua kwa ataka neba minister, neba ani. No, nchita demu image, jeno. Nito, you're under the steering, wakute steering ye guangari. Olemele dua kwa ataka neba minister, in case, wangu kwa ataka neba tuwa labo, I am just going to part ways with them again. No. You know, it's a. Nchokuwa seguanga wia. Tunzo kwa tuli mukutia. Okukiriza abantu edemberi obuntu chikulu nyo. Tuarije sabora okusigara mu FDC tujirutuanyise Patrick Tumusanyarazi. Chari chisoboka. Okay. Tudemu nga tugenze mukaruru okulwanira ki obukulembeze tumujeko ekibira tukize ku kubo lye twali tulowooza nti lye kubo etuufu. Uwachite tuwa kolecho. Tuwa kuwanga tuwali tusoburo kugama nti chibina chino chechisingo obu nene mu opposition. Chechina baba kawa singo obu unji. Katulemere muno tuchiruani lile nebo tusanyarara. Katokusara okutani kwa obu pia
chintu abantu olusi kibatateeka kochi kibakirooza konyo chintu chikulu wanga twali sobola okusigala yeyo nga twalina abantu banja bali munneeka twalina abantu abanja bali supporting enkola yaffe mu members ba parliament twali sobola okusigala eri nga tulwana naye twayawukana era ne tulekera FDC eddembe ey'okuzimba FDC kukyokugugubwa nga delegates nga bagamba nti ebyamuntu bigenda kutwalira ebbanga ate twagala buyinza kati n'olwekyo katuteekeko akkiriza mu by'okugugubwa kubanga engeri gye baasuubizibwamu nti gavumenti enaakwatibwa nga tetunayingira mu kimu kalulu ne bawangula era ne tugamba tetulina tabu kwekyo ne nyozayoza Honorable Patrick Oboi nengenda ewiika nga ewedde nemukwasa obuyinza mu mirembe era lwe twayawukana netwawukana mu mirembe abantu bagamba mutima genuine spirit si kyewali otegeeza ngali ntegeeza ti singa nalina omutima omubi twandirwanyisiza Patrick ne tumusanyalaza olaba naye okubawa okubawa space si kintu ekibaawo buli lunaku mu ggwanga lino si wanja abakikola ekyo jeno muntu ndowooza tebakimanyiridde ekintu ekyo okutunulirako ku muntu nga president abantu balwanira ekintu okutuusa kyona bwe kiyiika nga bona balwanira ekyo no enkola yaffe yanjawulo kite balekere eddembe kubanga kati tekuliko asobola okutwekwasa nti ffe abakola ki abasanyalaza ekibiina singa eri enkola y'emu gye baakola luli lwenakwatwa ki obukulembeze era twandibadde nga twatambula wala emyaka etaano gye namala nga ndi pulezidenti w'ekibiina oba okusigala ne batalwana oba ne bavaamu ne bakita sinza kuvaako ku sheno gino nga sikubuuzizza gwe nga targeting entebe y'obukulembeze bw'eggwanga tekiba ekisembayo okubeera ekyamanya nti you ought to face the hardest questions njagala okumanya plan yo ku foreign policy president Museveni mu myaka 35 gy'atambuza yinza okubeera nga the score sheet agezezzaako ku balancing the foreign policy nti amawanga okugugulana n'amawanga agenja kuyinza okubeera nga kutono Yes. We have a good image with our the relations with like international relations. Plans is a foreign policy. It is general. Era ekikulu kwe kubeera n'eggwanga liri stable ate nga munda bye tukola munda kubanga bw'oba oli stable ng'olina tolaba nga byetugenda okugendamu ebyakalulu okulaba nti wabaawo akalulu nga kamazima nga kabwenkanya bwe muba nga mulina stability ey'omunda kireetera ekyogatta muki area ng'eno region ng'eno mwe twagala okuzimba East African Community kubanga East African Community omusingi gwayo oba stability y'omusingi gwa East African Community eva mu stability y'emisingi y'amawanga agali muki agali mu East African Community ekyokubiri okulaba nti tubeera abeeteefuteefu okulaba nti sovereignty y'eggwanga tugiteeka wansi waki wa regional integration process problem gyenda bakati mu East Africa mulimu presidency abaagala kusigala na sovereignty y'eggwanga tebaagala kuta ebintu ebimu okubita katugambe nga okulaba nti East African Court of Justice bw'obanga atoyagala nga Uganda oba Kenya oba Tanzania oba Rwanda oba Burundi n'omanya nti East African Court of Justice ebeere appeal court y'emisango egiringa political oba ng'emisango gya elections kati ekyo bw'obanga tokitadde nekigenda eri waggulu osobola otya okugamba nti mwagala kuzimba East African Regional Integration nga kisoboka kiti waliko abantu omusajja yagamba nti their leaders want to be big fish in a small pond
abere munene mkawanga katono. Uruda ruokuwa a small fish in a large pond. Well, East Africa is a big region. So water, ebintu ebimu nebigenda ku regional level. Awokitegeeza nti bye twogerako ebyokugatta amawanga ga East Africa, oba obitegeeza. Naye bw'obyogera twagala tubeereko integration, ng'ebintu ebimu toyagala kubita, oba ozannyira ku mitwe gy'abantu. Era abaagala integration ya East Africa bateekwa okulaba nti bali ready okurulinkushinga power to the regional level. Oba ng'ebya common market. Tekuliko ngeri gy'osobola okugenda mu common market nga toguddeewo nsalo. Abantu abaagala kukola emirimu mu East Africa yonna okukola wona we baba baagadde okukola ki okukolera. Oteekwa okugula ensalo, wabeewo movement ya capital, movement ya labor. Tosobola kugamba nti capital etambule, labor tetambula. Zendaba problem zendaba mu integration process. Jino, yes. Okutunulira ku nsonga ya ebyenfuna, ekintu ekisinga okutukuba wano, yes. The debt burden. Yes. Ebbanja lituli mu bulago. Discipline. Nga tekuliko discipline era kijja kutuleetera ebizibu by'amaanyi. Wateekwa okubaawo discipline okulaba nti expenditure ya gavumenti ekola ki ekendeezebwa. How? Costs za administrative, political administration units. Nene. Nzito. Era wateekwa okubaawo engeri gye tusoma okulaba before ki byetuteekwa okukendeeza. Paramenti eyo gy'olaba, wantu weteekwa okuteeka essira twebuuze ffena Abannayuganda, tukikoleko debate oba discussion, okwebuuza. Uganda tuli miliyoni kati 45. Tulina paramenti eri kumpi kutuuka ku members ba paramenti 5. India eyina population eri 1.2 billion people. But since the number ya abantu emirundi emeka emirundi meeting waffe fuwe emirundi nga makumi asatu emirundi nga makumi asatu baina parliament lower house and upper house ya abantu lukaga oloza kintu kyavunaanyizibwa wali ekyo bagenda basalaasala mu eggwanga. District simanyi zituuse mmeka, administrative units simanyi zituuse mmeka. Ekirala discipline okulaba essente ezikozesebwa zitya, kuziteeka mu bintu ebiri productive ebizaala. Kubanga bw'oziteeka mu bintu ebizaala kitegeeza nti ziri zojjamu zokozesa kukola ki okusasula amabanja. Naye bw'okozesa ssente engeri gyendamu gavumenti eno engeri gy'esaasaanyamu ssente mu bintu ebitazaala ate nga twewola ate n'enguzi nga weeri bazimba enguudo twewola enguudo lifespan y'enguudo ezisinga obungi lifespan yandibadde emyaka 20-30 ogenda kumala emyaka 10 ng'olugundo olutandisa okukola ki okujjamu ebinya ndaba kati nga that northern bypass waliko ebitundu kati byolaba bitandisa okukola ki kitegeeza nti oddamu ate n'okola ki neweewola lifespan yandibadde nga emyaka 3 kati bweba emyaka 10 osobola okukola oluguudo lwerimu emirundi 3 mu lifespan eri yandibadde nga yeetaagibwa okuba ki bw'oba otaddemu control measures ez'okulaba nti standards eziteekeddwako nti zezigobererwa olw'obudde jeno ekirala cost per kilometer of a road, osanga enguudo olwandisanidde okuba katugambe nga ekitundu kya miliyoni ya dola nga bataddemu miliyoni emu n'ekitundu kwalite mbi price eri waggulu
esente tuze woze tayo bizi webiri ngate kuliko discipline yeo kuraba anti ekintu kikolebwe kitukirizwe nga wekisane dokuba negotiations ezirio ekintu wabeko value for money okumanya anti olugudo bwe rubanga rusande okuba $500,000 oba mtuwaro nsavu oba mtuwaro chinana nti zeziteke bwamu ye problem eriwo kwewola esene ziteke bwamu bintu ebitakola ki ebitazaala ate n'okwewola esente nezikozesebwa obubi okwewola endala nezibbibwa ye burden gye tulina okufunza funza yes enti nitege okwetega mukaruka na ka science lakini read okuketa bamu ekisooka katucha tensa ne tucha tensa ganya na electoral commission okulaba kubanga ekintu ekisigadde ekisikira omuguwa ekyarwali ekyo bwa kita akaruka ja kubanga ka bulijjo nengo za kina soboka okukita tuteeka okugezaako in case kigani jen tuteeka okweteeka teeka okulaba kiki tunakola yes abantu mbatesete sechimala tuteeka okukola mu buddo obuliwo n'obugumu obunaabaawo kubanga option endala ebaawo bwe birema byonna kitegeeza nti ebibiina biteekwa okusalawo buli kibiina kiteekwa okusalawo waliko ebisobola okusalawo boycott waliko ebiteekwa okusalawo okusigala nga birwana kukola mu mbeera eneebaawo ne bwebeera ngumu era ffe mwenti tetulowoleza mu ki mu boycott oteekwa okulwana olutalo okutuusa w'onoolutuukiza okuwangula ne bw'oba ng'oyita mu makubo amagumu akakiiko ka justice gy'abaka mukkiriza nti kasobola ku delivering a credible free and fair election tuteekwa okulwana luntalo bululu bwa wano ntalo ne covid nga tanajja bubadde bululu bwa ntalo olwekyo okusuubira nti bijja kubanga tujja kukolera ku bagwita omuseetwe bwe gujjanga museetwe ng'osiima Katonda bwe bijjanga we bizze nga myaka gino gyonna ng'oteeka okugendamu nga weetegese bulungi okulaba nti olwana n'owangula tolaba nka by-election zetugendamu olowooza ziba nyangu naye tugendamu ne tuziwangula ebigambo ebyo bisembayo eri bannayuganda naye nga era njaga commentinge ne ku bifaananyi ebizze biyitiŋŋana Dr. Jane Ruth Acheng kyeyatuuseko okulaba nga kyabuulira kya preachinga ate sikyakola no social distancing no masks gyewadde erira nga finalizing again with those words sir teguliko omuntu omanyi abadde avudde ng'omuntu mwesimbu sisitimu eno edestroyinza abantu bangi kubanga bw'omulaba engeri gy'abadde akolamu ebintu abadde avaayo ng'omuntu omwesimbu naye kati olunaku lwe baamuyingiramu nti agende yeesimbe ku tiketi yaabwe olaba ensobi z'atandise okukola era bw'aba nga teyegendereza agenda kuvaamu nga she's been total shambles eky'omukisa omubi mwebale nnyo mwebale ddala ababadde ku Delta TV temugwamu maanyi lutalo lwa ggwanga lyaffe tuteeka kukola kyonna ekisoboka okulaba nti politics tumujawaali tumuzze ku mulamwa abantu ababadde nga bakoowa politics kubanga abantu anamu babiri ku buli kikumi baali bakoye ne bagamba tetubiyingiramu ebya politics tubeegayiridde politics ali wakati wa buli kintu kyonna ekibaawo mu ggwanga politics bwaba omukyamu era anafu ya buli kintu kyonna ekirala wekikolebwa kibeere ky'obusuubuzi obulimi obulunzi ebyamalwaliro ebyamasomero buli kintu kyonna n'olwekyo tuteeka okukola kino kisoboka nammwe abaali bakooye muveeyo kubanga bano abakyafuwaza politics bwe basigalamu nga be bangi nga bwe bali politics tajja kugonjoolwa tuteeka okwenyigira mu politics abantu abaagala okumunaaza abeere omuyonjo era abannayuganda bangi abali bwe batyo abalina enzikiriza eyo ey'obwerufu ey'obwenkanya tukore wamu tubeere abangi
tulabenti bali abacha afuwaza politics tuwateke weru abantu abagaro weru fuwewa ingira wakati ila politics tumunyweze tukuse guangali ya fe kumulamua chisoboka temu guamu maanyi ama wanga aga kula kula nye aga ine nkola EHK cho abantu abaliyo bebatu sama wanga gawe wegali kati nafe chisoboka norocho temu guamu maanyi muveyo tukorewamu tulabengirija chisoboro gonjara mwurode wetuina muguangali Nkwenza nyo kunegatako retired but not I don't know when you're retiring you are a bushman na ye I don't know whether you have self-entitlement on this cadre to lead. Well, I don't have to be in necessarily leadership. I can still participate in putting things right, even when I'm not in necessarily leadership. Nkwenza nyo kunegatako. Yeah, well, yes, sir. Yeah, well, you are retired but not tired. Major General Gregory Mugisha, mtu presidential candidate yese huzo. Biba bi nyone nzikiza nchini mwepsuri na tuja kuwe langatati ba facing a lot of questions. Orange atela, be atela ne presidential candidate, aspirant, not yet a candidate. Chairman Mao, ajja kubeera nga negatta ku netwongera okutegeera biki byakkiririza mu byagenda okubeera nga atereza eggwanga ery'ekyandi joint candidate can be formed wakisoboka okubeera nga kijja mu ggwanga ya Uganda takumi na mpeera abantu 10 abadde ku mukutu mwenambe balizadde abadde batulaba era tukwatagana naku Orange Garden Moses Wamala program esibe bbiri Uganda ey'enkya